Yako jako akawuwo bigenze waguru nnyo ntyo kyasobagenda mu lusuko jeye mmere mu buddenga abaddukanya amasomero g'obwannannyini saako n'abasomesa baabwe mu district ya mityana balaze okutya ku kabi akayinza okuva mu byenjigiriza olw'ebbeeyi ya mafuta okulinnya mu ggwanga abasomesa mu district eno banokoddeyo okwaka kw'amasannyalaze nga bwe kufuuse ekizibu mu district ya mityana nga bagamba nti olwaleero bwe gabaako ate nkya tegabaako nti mu biseera bino amasannyalaze gavaavaako kumpi buli kawungeeza amasannyalaze gavaavaako ate nga ebbeeyi y'amafuta ga genereeta eri waggulu nnyo n'olwekyo ku nsonga eyo tusaba gavumenti etuyambe eyingire mu nsonga y'amafuta kubanga tusuubira nti gavumenti yalibadde erina reserves zaayo bagamba nti mu masomero agamu abayizi bafunye obuzibu bunene naddala mu budde obw'ekiro nga basoma kubanga olw'ensonga nti amasannyalaze bwe gavaako abayizi bakozesa genereeta ate nga amafuta agazigendamu gafuuse gabbula mazima amafuta gatukosezza nnyo mu ggwanga olw'ensonga nti tulina abasomesa ab'enjawulo ne tutambuza okuva mu bitundu eby'enjawulo nga bwe bajja ne basomesa ne baddayo ate ne tubeera n'abayizi era abava mu bitundu eby'enjawulo nabo bakoseddwa nnyo nnyo tunona emmere abaana gye bali okuva mu nnimiro zaffe ebisale by'amafuta bigenze waggulu nnyo ntyo kyasobagenda mu lusuku oggyeyo emmere mu budde bongeddeko nga bagamba nti olw'okuba nti amafuta gayamba nnyo mu nzirukanya y'amasomero naddala mu ntambuza y'abasomesa ko n'abayizi okulinnya kwago kwandireeta okusebengerera mu byenjigiriza amafuta nga gyekaalinnyeemu nga nze omusomesa kindeetera okutuuka leeti okutatuukira mu budde ate nga kireetera obuzibu ku baana obutasomesebwa mu budde so obuzibu bw'amaanyi nnyo eri kasomesa babasomesa beeraliikirivu nti bandigobwa ku mirimu gyabwe olw'okuba nti abamu bava wala ng'entambula ya bodaboda ya buseere nga n'abamu abalina piki tebalaba wakugula mafuta era tuli beeraliikirivu nnyo zina ensonga y'amafuta kubanga ne babosi baffe bennyini era nabo beeraliikirivu kuba amafuta geri gye gaalinnyamu naffe emirimu gyaffe tegyatambulira nga bukyagala kubanga ne boda boda oba oliawo ezibadde zibawuuba ku speed ne zibaleeta nazo kati zaalinyisizza ebisale nga bagamba nti amafuta gali waggulu nnyo beerimbise nabo mu ekyo ky'oyinza okugamba nti kituufu mbadde nkubira gavumenti omulanga ebeeko kyekola kyonna disitulikiti y'emityana y'emu ku disitulikiti esinza okukosebwa olw'ebbula ly'amafuta ng'amasundiro g'amafuta agasinga nago galabiddwako nga gaggaddwawo abo bokka abalina ssente be basigadde okukola oda yago nga bakikolera ku masimu olwo nno ne batuma aba bodaboda ne basobola okugaba kimira eisala ku bbeeyi y'amasannyalaze gaddeyo ku bbeeyi eyaliwo abaana baffe basobola okuba nga bafuna abasomesa baabwe mu budde obwetaagisa awatali ekyo abaana bano bakava mu lockdown so nga n'embeera eyinza okuba nga ebaviirako obutasoma embeera eno tekosezza amasomero ga mityana wamu n'abo abagaddukanya bokka wabula n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'olw'ebbeeyi yaago n'ebisale biri waggulu nga kino kyandiremesa abamu ku bayizi ko n'abasomesa okutuukira mu budde wamu n'abamu okutuuka nga okwosa olw'ebbula ly'ensimbi eziri waggulu Matia Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Mbadde nkubira gavumenti omulanga ebeeko kyekola kyonna okusobola okubanga eisala ku bbeeyi y'amasannyalaze gaddeyo ku bbeeyi eyaliwo.